Wiikendi eno ku Baba TV. Yakyo katuviire. Aliwa? Sebo sooka olinde. Anti Saalongo, Mwe aa, muleete eh. aa, Saalongo. Aha. Anti nkunnyonnyola. Eh. Kano? Sooka olireke oli. Anti oli. Biki ebyo bya- Kale kati agenda bijjako ye. Wangi? Mbadde kino kirabo kya Saalongo ne Naalongo. Kale, aa, Saalongo soko, Naalongo yita Saalongo. Aa, nedda katusooke tunnyonnyole. Yesi mukasi akantwolekedde kyatweseewo olwaleero, tugenda kwolekera pulogulaamu weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one, ng'ekutuusibwako n'abagereka w'omukwano Opushifa Nakawombe. Njagala weekaanye. Naye ezo surprise zataka tazireta hatataka ondinanze. Ah, omulungi atulaba, webale kubanga weekuumiddeko. Tutuuse, tuli tuze tunoonya okusinziira ku ndagiro gye twafunye, tunoonya Saalongo ne Naalongo. Bugenda okuba nga otegeera bulungi, era nga batutumye surprise ogireeta, naye nga mu ekyo mulimu okugatta mwana muwala Esther ali mu Kampala. Namubuuza, "Esther, lwaki tetugenze ffena netukola surprise?" Kuba wooli oluusi abamu ababa e Kampala basituka ene, abamu ne batasituka olw'emirimu. Nene muga, "Esther, tugende ffenna tukole surprise. It's a Sunday, oli free?" Oluusi abantu baba free ku Sunday. Nangamba, "Shifa, surprise eno gikola ngikola siina nnyo, era mbadde ensonda 100 ku 100 mu kabokisi. Wabula kyensinga okwagala n'ennaku ennuma, nafuna obutakkaanya ne bazadde bange, navaayo nga bitabuse bubi nnyo. Twatabuka ne tukomayo ne bibaamu bingi ebisongovu. Shifa, natuuka n'okuba bazadde bange." Mwana muwala nga bwaŋŋamba, naŋŋaa, "Shifa, ndabye bangi boogasse, ndabye bangi bookoledde, ndabye bangi olubamu ne bivaamu bulungi, abamu munnange ne bigaana olw'entegeka za Katonda, kuba Mukama yabeera asinga okumanya." Neŋŋamba, "Munaye Esita, sijja kutenguwa. Kyetusinga okwagala kwe kugatta, kubanga Sitaani buli walaba abasanyuka n'abeegasse n'enkolagana ennungi kimunyiiza. Naye nga munnange tusaba Mukama atukulembere okubanga tuzza okukola kino surprise, naye mulimu okubanga erimu apology, kugatta baana na mwana na bazadde be. Kwegamba emyaka mingi gy'amaze nga tasobola kulinnyaka, amisinga okuba nti abantu ennaku enkulu bazze bagenze kuziriira waabwe, ye tasobola kuddaka. Naŋŋamba, 'Byonna mbikoze, nkyakadde mu Kampala, neeyisa amannya slay queen, neeyisa eddooni, neeyisa eboss lady, naye byonna tebirina makulu. Wabula kati nzikakkanye, neetaaga famire yange mu mbeera yonna.' Kwegamba bingi." Naŋŋamba yabalangira ewaabwe bwe yavaayo n'atuuka Kampala, alaba tajaayo, afunye boyfriend, story empanvu. Naye katutuuke ku bazadde. Banange munsabire, mikwano, munsabire nange ntuuka ntyayo. Naye Semakula, yita keeke, leeta kakeeke kafaako, era nga kuliko obubaka, 'Thank you so much.' Yebaza bazadde bo mubeererawo. N'agamba, "Shifa, osobola okutuuka noweevuma, n'ogamba eka, n'olaba nga mbeera mbi, ennaku, n'olaba nga gwe otuuse eri mu bifo bya kabi class, naye teri kisingaka, ate teri mukwano gusinga gwa mummy ne daddy. N'olwekyo banange, buli omu waali, please musabireko nsinkane bazadde baffe bano. Kusinziira ku busungu bwe balina, fulumira wali ngifunire wali mu maaso." Shifa Nakawombe mu puroguramu weewuunyisa omwagalwawo. Tutuuse, bandagiridde ne baŋŋamba Saalongo baba ku mirimu gyabwe wano, balinawo ko bizinensi yaabwe etunda ku mwenge, ebyokunywa. Abo batera okubeera wano bwe baba tebali waka, we basula wano. Bakolawo engeri yakammenebba, abatuuze be batera okujja ne banywa kawalagi. Kati munsabire, mikwano, tutuukeyo. Abeeno mugyebaleko. Noonyaako Saalongo ne Naalongo. Saalongo oli eyo? Balaba muli ku mirimu. Tukola nnyo. Era dde ssebo. Sibeeta nno ssebo. Bulungi era dde nnyabo. Sibeeta nno nnyabo. Mugyebaleko. Kyekintu okijjeewa? Ekiriwa ssebo? Ekyo. Naalongo abanabba ebintu bajja na kamera kino muneekano just kalabo oli oli anti Saalongo sooka osembere mbannyonnyoleko ekiriwa anti kuno eno kakeeke just kaliko ate oli lwaki anti anti nsaba nsooke nkunnyonnyole Saalongo aliwa anti Saalongo Saalongo anti nkunnyonnyola kano anti oli kale kati agenda bijjako ye kati Saalongo agenda bijjako ne just yadde akuba ku bufaananyi anti Saalongo labayo mwina omuntu gwe mwakolera ebirungi Naalongo abantu babaayo mwina omuntu munaye gwe mwakolera obulungi antumye obbeebaza nedda Naalongo tubawambye emisana kuno abijjeeko kale kanjogere naye abijjeko Juni yakwatira saidi eno nga weekweka wanje ndadde kino kirabo kya Saalongo ne Naalongo mwagala tuwamba kiki bino biki birabo birabo bivuddewa Naalongo olaba ensi yakyuka kati obeera awo tubeera eno mu kyalo kati tunnyonnyole maama kale omuntu munnange nange nali awo omuntu n'ankubira essimu kale Saalongo soko Naalongo yita Saalongo Naalongo yita Naalongo anti bannange nze abadde mulaba munsonyiwe obbagwamu nga muli ku mirimu gyo nedda tetulina buzibu tuzze misana ttuku muli ba maama tunaabasobola nze nga bwe mundaba wano Sebo nedda katusooke tunnyonnyole katusooke tubannyonnyolemu katusooke tufudde kale kati munnange nali awo kati ffe tukyalira abantu ab'enjawulo omuntu atukubira n'atugamba nyinayo omuzira wange eyankole Saalongo ne Naalongo mwakola ebirungi eri yagamba mbuno ye mwe muzira waabwe kale mbadde nsaba nkuba essimu kale munzikirize mukubire essimu agamba mmwe bazira mwe bazira be aba omuntu oyo atutumye omuntu omuntu ani Saalongo muwulirize bannange Saalongo bannange Saalongo musooke muwulirize tulokalire tukyagenda maaso ne pulogulaamu y'eŋŋanzi weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ne naabagerekawo omukwano Hope Shifa Nakawombe katukomewo. Saalongo musooke muwulirize nsaba nkuba essimu omuntu eyantumye Naalongo bakakkanya abantu kankuba essimu wanje kankubire omuntu eyantumye banna era keke Naalongo waleese bantu kulya ani atuweereza batuwadde byakulya kwate ab'ekyalo tulye baleeta beezunzazunza banna twayamba ani halo anti kwali ku ssimu halo halo mukwano gyebaleko halo Ye mukwano, sooka oyogere erinnya lyo kuba bannaaye embeera eri wano. Sooka oyogere gwani. Gwani? Yii, omuntu anaaba tajja bw'ati. Simanyi otulimba bulimba. Ne halo, mukwano gwani nedda. Ani ono? Akubirani, okubirana. Ayantumye. Ani? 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 Nze Esther. Esther, Esther maama muwala wo. Muwala wo. Tumanyi ba Esther bangi. Maama Esther, Esther. Taata. Mukakane. Esther muwala wo. Kabaya. Mulinde mukakkane, mukakkane bannaye ab'ekyalo mukakkane. Kabaya guno muzanyo sijja kusobola wano. Halo? Tujja bakuba twagala muzanyo. Mbeera ki? Gwani abuuza embeera? Nyonnyola maama. Gwani erinnya lyo? Nze Esther muwala wammwe. Muwala waffe. Esita wabulira wala Esita bannange. Esita gwe otusindikira ebyokulya bye tutamanyi. Esita wagwa n'eddalu. Oliwa? Ate muli butwa. Otusindikidde ebyokulya twakuyamba ki nga wajja wano n'otubonyaabonya? Watubonyaabonya. Tukusonyiwe ate ate otusindikira muntu yalina okwo yalina otunyonnyola oba gwe alina okunyonnyola. Esther, ono Esther muwala wammwe ku kyalo. Obadde ogamba ki Esther? Obadde ogamba ki? Taata nsindise Shifa ku lw'ensonga Shifa alina Otusindikirawo naye tosobola kutambula n'ojja wano. Olina kwejjira nnyabo. Wava wano Totusindikira. otubonyaabonyesa, tubazeeko emirembe kati osindika abantu tetubategeera. Baabano baagala kwekuba mayinja, baagala kukuba abantu be wasindise, lwaki totambula n'ojja? Taata ensonga lwaki nsindise Shifa oyo? Shifa akwasaganya abantu amaka agawukanye agakwasaganya. Kati nange namuyitiramu ebizibu byange nasobola okumbeererawo ne mugamba ajje asooka abandabireko neetondere gye muli nange nsobola okujja Lwaki okwetonda. tosituse n'ojja naye? Gwe lwaki tewejjidde nnyabo? Kiki ekikugaanye Maama okujja? ngenda kujja naye mbaddemu okutya. Abadde atyayo. Anti asaba mumusonyiwe obulalu bwe bwonna eddalu lye yabakolako. Nze ndi waka jjajja. Bannange kati maama Esther ye yantumye ng'agamba asaba mumusonyiwe amisinga famire ye asaba muddemu mukwatagane bulungi. Yatutwala nti tuli banaku tetulina kye tulina n'atambula agende mu bagagga. Ate buganye. Twezimbira bya ttaka munnange Ate asindika mmwe muzze n'amamotoka. Kati ne musonyiweko ne kino eky'okkuba ebifaananyi jjukira omuntu akusindika ewantu nga tebakumanyi keeka ate munnaye nze agyonoona. Bwe muba mututeereddemu obutwa nga tubatwala ku poliisi. Oba mutuse mututte. Nga tubattira ki? Mulamu wamma kituufu mulamu era amisinga famire ye ayagala ayagala naye ku lunaku olukulu adde eka ate mwenna abeebaza Saagala banjiira byakulya naalongo ogwo sijja kulimba ogwo muze sijja kuzannya wano. Mulamu wamma mumusonyiwa okusonyiwa kya mbuntu. Tugenda musonyiwa naye kiki ekyo byakutumye ebirala nnyabo by'oleese? Anti yantisse obubaka naŋŋamba mbeke wangi. Netondera ku bazadde bange. Anti naawe beegambire kuba gweyo abasobya bajja mmanya oli serious okitegeera. Ekisooka kyennyini otuma nze nga tojjiddeeko kinyiiza. Okitegeera. Baba bakirabanga ekyokwepanka naye ate abadde atyayo. Ojja ddi? Kituufu maama ne taata awo kye mwogera. Ojja ddi? Kujja mbwangu, nsaba kunsonyiwa. Bannange yanguwako ekiguddewo tetukirabanga. Batuwe ebirabo byaffe tukusonyiye ku lw'omukyalo ono. Olw'omutima omulungi gw'alaze. Olwa Wanje? Lw'ojjojje naye. Olwa ssengaawe kituufu. Olwa ssengaawe Senga. Era. Oli senga wa nsonga kwati tukwewuunyizza na nnyo. Eh. Omwana oyo yatunyiza ebintu bingi Ya- nnyo. yakola Ebintu bye ki? yakola wano. Eh. Tetusobola bikubuulira senga okujjako Kituufu. omuze naye. Kituufu biba bya mu nnyumba, eby'omu nju tebitotola. Omwana aba mwana. Kati naye yakitegedde tasobola kufuna maama ne taata mulala. Tosobola ate omugyewa balina gye bamugula. Atalina buzibu ate kati omwana ekiraga nti nno mulungi kwe kumanya ensobi ze. Okumusonyiwa, tumusonyiwe naye ebirabo byaffe bye biriwa byo. Ebirabo babireeta. Kansigaze omukazi. Halo? Nasanganga akaana ako. Kansigaze omukyalo. Bwe batumye Abamutumye tebamutwala. Nedda gamma kansooke mmale kino basonyiwe omwana n'ezo ensonga tuzogereko. Asonyiyiddwa. Wangi? Hamidde bannange neeyanzizza, baŋŋambire neeyanzizza ntuuse okusiima kwange beebale kunsonyiwa. Ky'oba omanyi okuva leero omuzadde tasobya. Ndowooza yonna gy'otambudde wannyumiza wacakala ogenze wa naye olabye nti olina gy'osobola kugula muzadde mulala. Era ewaka waba waka oba watya ate bano abantu bo b'endimu era be bantu bo. Be bateri agenda kwagala kusinga bano. Nze mwennyini gw'oyogera naye ye taatawo. Nkusonyiye ku lw'omukyalo ono gwe wasobodde ottuma. Era we yanneetumidde yanneesize. Yazze atya? Munsonyiwe Yazze atya? Naffe tulabye muntu nga Omukazi yazze Nange bansonyiye. Nedda ate olaba olaba ensi erimu obutaba na mazima. Kati bantisse obubaka. Kati olaba wano ebifaananyi bino. Ebifaananyi bino mbikuba. Okujja ewaffe ku kyalo nga kino n'oba ng'oli mumalirivu bw'oti. Oli mukazi nnyo. Mbikwata tusobole okuba nti akakasa nti ebintu saabibye. Bakubuuza wangi? Webale kuba na mutima mulungi mukwano. Naye wooli awo sanyuka ate weebaze Katonda. Kuba ne Sitaani waali aba awulira bubi tayagala laba bali bulungi. Ani gw'otwala? Ye nga nti ŋŋambye kanziguse kino twogere ne ku kino nange nayagala dde ofuna omuntu. Nange nayagala dde ofuna ntwala. Bali nedda be nazze nabo abo balaba. Abo tukola bukozi mirimu ba brother. Naye tusooke ate olaba kati gwe ate labayo nedda. Engeri gy'ontwala tuguse ekya Ssaalongo tumugatte n'omwana. Tubeere nga tutandikidde tutyo. Omwana ye agambye aboneredde. Taata mboneredde neetonze. Bakusonyiye. Tukusonyiye. Nedda maama ebyo tobizza nti omwana tubadde tumutwalira alabe nti natuuse. Kuba nze gwe batumye temummanyi. Tolaba kakeeke nkeetise naye nange mma njagala okukalyako. Amuleke. Engeri gye tuddabayo. Nedda leka ssebo. Maama ate omwami ayagala kunkwata mu maaso. Engeri gye twogedde ku nsonga ziri ze tugenda okuddako. Muyimbiremu akayimba, mpulidde olina akayimba k'oyimba. Ssemakula tuwe ebirabo batusonyiye. Abazadde batusonyiye. Ewaka waba waka. Bw'omanya essanyu lino. Bannange waliwo abadde gwenda taata akusitudde akakumbi ne ŋŋamba nfudde. Mulage n'ebifaananyi. Sebo. Yali mwana era agenda kuddamu abeere mwana n'okusukka. Ate omwami owange abadde ki? Omwami tereera. Mwami wetubeeredde wali obadde olina akayimba kobadde ogenda okunyimbiramu. Abadde alina akayimba kabadde agenda okunyimbiramu. Selekita wulira. Tezibanga embuzi zakutudde oli mu kidongo embuzi zakutudde olulwo. Ate walabanga balina faluku bazina ogenda kujja. Muleeta muleeta Sande ejja. Tezibanga embuzi zakutudde nkondo. Esita bannange. Mpola mpola musonyiwe maama tomukuba abadde tamanyi. Leka wano wansi musonyiwe muzeeyi takyaddamu. Babagamba abange abange ngisaka ku piro muziremu agenda kujja omwana lwanajja ngenda sikuka naye tujje mutuwadde kawunga gye yali alima waliyo kawunga wangi gye yali alima nga waliyo kawunga byonna ne sukaali waliyo nga matooke tugenda kuyomba nno olwaleero waliyo nga amatooke kati ebintu bino bitebe Ssalongo Ssalongo tuli bazadde bana kolimba sooka oveeyo kuno kujaganya kwabazadde kituufu. Omwana agatandise olwaliro era naye agambye akatono twetondera wama maama yeetonda abalongo bokka boyagala weesirikire jasi abalongo bokka owa Ssalongo yekka nena Banange tuwulirize siwangi owa Ssalongo nena Ssalongo kabeeko kyayogera kati bya ddembe tebirimu. Nedda Ssalongo sooke tulindeko soko Ssalongo soko obeeko kyoyogera bw'omala ne Nnaalongo abeeko kyayogera n'abatuuze babeeko kye bayogera. Nze olunaku lwa ssanyu nkisanyukidde bwe mubadde mutwala kaguddeyo naye leero mbadde ntidde nga Ssalongo bannange okutemera mukazi. Bannange batuuze bannange mwebale kujja. Bannange bakwagala badduukirira mwebale kuntaasa. Nange ndabye emmotoka sigitegeera obufaananyi. Lwaki wajja ne keeki? Basimanyani naye ngenza okizuula omukyalo ono wadduka ewabbaawo okulya akasimu bamutumye muwala wange amutumye era omwana wange gyali musonyiye. Amiina. Ssalongo jangu obeeko kyoyogera. Bannange batuuze bannange mwebale kumbeererawo. Nze ndabye emmotoka kujja sigitegeera nako wadde wadde neneekubira enduulu naye baŋŋambye mwana wange yampeereza bino abadde yeetonda. Bannange simwinaako obuzibu oba yeetonze azze mu mpisa naawe obadde omumiisinga omwana wange oyo mwagala mulalu naye mu bulalu bw'omwagala mwagalirayo eyo mu bulalu bw'aba yeetonze adda mu mpisa tumusonyiye. Waliwo alina kyayogera ku batuuze? Ono mwana wammwe mwenna. Ne bw'oba tolina ky'oyogera osoyimbawo akayimba. Era omwana akuzibwa. Yakulira waffe era yakula n'abaana baffe nga mwana atalina buzibu, naye nga bw'omanya abantu bwe bakula yafuna gurupu zino ez'abanne, ndowooza ze zamulamwa, naye yali mwana nga mwana waffe wa ku kyalo kuno, tumumanyi bulungi nnyo bannaye. Obadde ogamba ne bamala bakola batya? Saagala muntu akwatako. Omwana waffe ajje. Ate ndi mukambwe nnyo. Wangi. No, saagala wadde saagala wadde okukubonako. Omwami twakeefuna wano ataali kumpubira. Saagala muntu akwatako. Empisa gy'omulaze n'obuvunaanyizibwa. Atandikidde mu bbuba. Atandikidde mu bbuba ng'ebirala tebinnagwa. Akwagala okufa. Kale kati tuyinza tuyimbirayo abagole baffe Naalongo ne Ssaalongo akayimba. Tubayimbireyo akayimba. Kayimbe enu. Enu kayimbe. Akabalongo. Akabalongo. Akabalongo bamukwatirawo. Ate omwana yatutumye tuyimbe nga n'omwana bw'abiraba. Nga omwana bw'abiraba. Akayimba akatugattanga. Sigala kweta kali. Bonga wano. Mama gona wano. Gona wali. Nga n'omwana bw'anaakalaba alaba abazadde be. Mulimu ennyimba ez'abalongo. Bweza bwa Mukasa, bweza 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 bwa Mukasa, bweza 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 bwa Mukasa, bweza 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 bwa Mukasa, bweza bwa Mukasa, bweza bwa bweza bwa Mukasa, bweza bandigida, bweza bwa Mukasa, bweza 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 bwa Mukasa, bweza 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 bwa Mukasa, bweza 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 bwa Mukasa, bweza bandigida. Omulabye. Omwana ali waka. Omwana akoze ki? Omwana ali mu nnyumba. Ate nange gwatumye. Nange kati ndi waka mutwaniriza. Omwana aniriza oli mwana oli mwana kati kati Senga ono mwannyoko. Senga ono mwannyoko. Ono muki? Ssaalongo mwannyoko kati. Abazaala babiri ne Ssaalongo bali batuzaala jangu zino abalongo. Tukozeeyo eno mikwano. Kitegeeza ki ekiriwa? Ekyo kyayogedde. Agambye atya? Busiiti. Naalongo agambye kitegeeza. N'oluzungu tetubimanyi. Mwana nno mwana nno bino. Omwami gwe nnina nga avumibwa. Ndi musunguwavu nnyo. Okay mikwano. Alright, ndowooza obubaka buweddeyo. Mukama tumwebaza olw'essanyu lye tulese ewaka. Mbadde ntidde wangi. Anti kati abadde atidde embeera eri esoose gye mumpisizaamu. N'omwana yagitidde eyo n'asindika ffe. Naye kati kalabye embeera bw'eti. Lwajja egenda bapati. Egenda bapati. Tufumbe bulungi ekimere, tuliire wamu ne bannakyala abalala tubayite bamanye kiggwe bulungi. Naalongo tweyanzizza. Nze obutaba na busungu munnange. Ogambangako abantu. Bino bye muleese bibadde tebimala. Mulina ebirala. Ebifaananyi. Wano we tuli gw'omanyi. Kiri Omukazi owange abayiridde ebyakabi. Ate muntuumira wano. Sindeko wadde akakabi. Eby'emirembe wabula Kuba kutumalako mirembe gyennyini. Mama Nabuzaano Serulaki. Ne bw'ogenda ku Nabuzaano Serulaki. Abakozi batuwulire, abakozi batuwulire. Amiina. Amiina. Amazima Nange ga Katonda. neyanziza. Mwebale kukatya bannakyalo. Tweyanziza. Asibuka mu kyalo. Okakasa. Leero mutambala mu masiki. Muli bagumu nnyo. Muli bagumu. Kale tewali ankwatako. Katumale ensonga zino. Tudde ku zaffe. Aliwa akuko asalo nga ate naye omuwubira mukyala we wuuno. Okay, mikwano abatulaba mwenna mwebale kubaako oyizeemu ki. Twebaza Katonda olw'abazadde ate babadde n'obukambwe buli naye nabo basangiddwa bamisinga omwana waabwe. Omwana aba mwana, tebalina bagenda kugula mwana walala, ate n'omwana talina bagenda kugula bazadde balala. Oluusi olwolaba lwekuba. Oluusi olwonkuba mbadde sirumanyi luddemu. Luddemu. Oluusi olwolaba lwekuba ndi munyiivu nnyo. Lunziriremu ndulaba oluuso. Nkuba essimu. Ndaga oluuso. Ndaga oluuso. Naye bannange onjagala. Gwe benjagala gyanjagala. Entunula yonna. Omusajja nze amuyina. Omusajja nze amuyina. Tombulidde ku mannya go. Ani? Ikwe. Junju Edward. Junju nkufunye. Kale bamisaba mbasiibule mbasiibulire wano. Saalongo byogedde ebibyo naalongo obimazeeyo. Mpozi nga waliyo omutuuze alina kyagamba. Saagala sosola muntu yenna. Wangi? Maama mwebale nnyo bye mutuweerezza. Ate mwebale tukuumira mwana waffe. Amiina. Kuba ebbanga lye mumaze nalyo. Lirabika ddene. Naye waba azuuse mwebalire ddala. Amiina. Era mukuumire ddala. Amiina. Mungu abongere n'emikisa. Amiina. Bwe mujje ate Mungu abuddizewo Amiina. Mubeere bulungi. Omutugambira ne batoobe balabyeko. Balabye. Yava eno nga tebannazaalibwa. Abalongo. Amaka gafuka. Awulira bawulire. Awulira bawulire. Kale n'olaba. Kasita gwe obalabyeko. Neba nendiko omwana. Mwami tetukola gundi nnugu. Mwami kakana. Okay. Okay mikwano tukole tugireyo akayimba akasiibula ate tusiibule abatulaba. Byakoze bya muwendo nnyo. Amiina mwebale okuddukira kitaawe ne maama. Ogenda ngodda. Nnyo yeebale. Mwebale kusiima. Nzagenda obbawa akayimba. Akatugatta wano ffenna njukira nga tukaweereza mwana. Akoze kino. Mwami luli waleese akayimba wakaleeta obu. Nedda nedda mwami. Kale kati katutandike n'ono mwami oddeko. Tuli mu lugendo tutambula nga tuddayo ewaffe mu ggulu eyo Mukama. Ako kalungi kati ndi eno. Agogola ddoboozi. Nange kambayimbire tinafunye emikwano gye nali sisuubira okuva mu buto bwange. Abatanjagaliza nabo bangi naye tuli bera nabo tuli basinganirako eyo nga tuli mu mapenzi ndowooza byokola oli ku nsi niwe Katonda by'ojja kubakola olina okukisamu enkola okukola ebirungi. Tinange kambayimbire tinafunye emikwano gye nali sisuubira okuva mu buto bwange. Ate mwami omumenyawo. Omumenyawo. Mukazi gwe nno nga nze ndi mukambwe nnyo. Ate mwami onyiize bunyiizi. Mbadde mmanyi tuleete akamenyawo. Challenge. Kati bonna bampulirize. Twesiimye nnyo. Twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda. Naffe tukikuumenga. Muli baki? Tuli bannaba. Babuuzeeko mu lulimi. Ate oli mu Uganda. Babuuzeeko mu lulimi lwo abakulaba. Lwonna. Mwalaye. Twalaye. Twalaye. Mwalaye mutya. Twalaye bulungi. Ego. Okay, ndowooza biweddeyo mikwano. Biweddeyo? Njagala kugamba ku mami. Even if ne bwaba ndaba, eh? Mami wange Nige Harriet, I love you so much. Kwagala nnyo maama wange. Edith Kati bano Yakiwawo. ng'obawadde bingi nnyo. Kwagala nnyo. Ono omukazi kati Oli ekiwowu ng'oli wa bigalo emityana. Omukazi abindeetedde mu bibbi byonna byonna. Ate tubi ye bagiretedde Ate ndaba bazadde abongera bagira ddala. Hey, Okay. baleetedde bazadde. All right, wanje amiina, tweyanziza, tweyanziza. Lwakwata muyimbiddeyo bazadde kayimba omuzadde Katonda wa wano ku nsi. Yakazindaalo byonna tomuzanyisa naawe. Ow'ekitalo tesobeewo ti omuzadde yatuuyana gwe nakufuula omuntu. Nti omuzadde weefakireyo kuba takulaba. Najjukira olubuto lwebe lwabagibwa, najjukira ekyenda kyebwe kyakomolwa. Omuzadde Katonda woowano ku nsi. Okitegedde. Ye mami wange mwagala nnyo Henry. He, omutumidde Henry. Mutumidde nnyo Henry. Eh, maama yazaala Henry, omwana anyirira bw'ati Ayagala- omuvubuka envumuulo. Envumuulo ayagala nnyo. Ono nanti tayagala njogereko na muntu mulala. Negabidde dda. It's okay. Kuba ebbuba lyendiko. 18. Look here. Tumiddeko nokujjange Matias Sazi Kongoni enamusera Wakiso. Mulabye manyanga bagenda bimuweereza, naye nga mwagala jjajja wange kubanga yandizaalira maama wange nange nembeerawo. Singa Era ne bazaala omwana ategeera nga sandibadde ggwe omuvubuka envumuulo. Envumulo. Kale tweyanzizza. N'olwekyo nsaba tusiibule abatulaba, tubagambe nti bye bye. Bye bye. Bye bye. Obadde oli mu kulaba Weewunyisa Omwagalwawo oba Surprise Your Loved One ne n'abakyala w'omukwano Hope Shifa Nakawombe. Katukomewo.